It is the final channel, be in the north. Kuda final channel wano, uosango mkulu, Calvin Kayanja, Immigrant Care Services Limited. Gowe na ya galo gende weru, alie weru ngowe na mobu zibu zibu, mkulu. Abantu wabuli lengeje wa inzo yambi kwa mwela wa yambi kwa batia. Gowe na alie weru, namba za frequency liku screen yoko. Kozese ya MTN, liku WhatsApp. Tuwelezo buzibu woli na. E namba ya bulwe yone white, juu wabako. Na yeche ya makulu enyo, kuate namba ya fezo, ziwe next of kiniwo, atukubile simu. Atunyonyolo buzibu woli na, tumwe step season na za inzo kufollowinga. Tumukuate kutuja kuyamba, kubwerero lita kufela. President. Kuyambila sente. Oyambi abantu na ye waliwo mwabo bokulembera abali ku opposition kayima che yakoze muganda nagambye kayima ono yabadati ya chichi achiliwo wakati iwone kayima alina obuzibu omu era bwe mbulirira abavubuka bonna teri kintu kibinga musajja kutandika kukwata mu kizigwa kayima yagwa mu kizigwa Kayima yali muddugavu wano ffe tumumanyi bulungi kayima. Kayima yali wa bulaka. Muddugavu ng'erianda. Naye okutandika okweyerusa n'addane ku pulezidenti w'abantu bakikeyo n'ajolonga. Nandi buli bukulembeze bubamu opposition. Nkikiriziganya nakyo. Naye mulimu abantu abalina okulikisayizinga si kayima. Tori kukala yo ntufu musajja wali wa bulako limweru nawe mwenyini we confusing nawe ngoda Calvin Kayanja ovuma elekeza kayima abala abalubamu ye nala bantu ka bulako ano nawa white naga machichi nawe mwenyini oyawukana nendaga muntu yo obufana nyi bako wa passport photo nakali ku passport yo yawukana nako ogenda kuda kujisawe ntepe ngove Saudi okoma wa ngo nyonyola nyoti ze kayima na kwata mu kizigo na chuka muchusi na si wetu wenda genda nawe ngoda Calvin Kayanja manyira nze manyirwa buno munako bungusere aera kwata passport ye abera jojoro omuntu tonda makufana na nene nali wetu nali kayima ye mwenyini wa kwenyonyola nyo ye mwenyini okwetegeza nti Yeah. Osegera yimwenyeni Adamu bifananyi bye bikade natandika okwennyonnyola. Wano kitufu nali yenze, wanate yenze, ate wano nakyuka bukyusi. Nenga dakunza manyira. Kambuzi. Nze kayima ndabo botambi. Kayima talina kizibu ku bwongo. Nze ndabanga omuntu omulalu. Ate kati kyengugamba. Kayima effect y'ebizigo lwaki saagala bantu kubakubiriza kozesa bizigo. Tebikoma ku lususu byokka. Ne mu bwongo biyingira. Muvubuka oyo bw'omulaba ebintu byokola. Nawe mwenyini kikumala okulaba nti ono omuntu yavaako dda. Twagala nakusaba embase muzze wano. Era tebagenda okugamba. Kinaatugasa ki? Gw'oyamba okuzza abantu. Tosobola kuwandiika bbaluwa nti Kayima yeetaaga okugenda kebutabika. Nga mulamu. Ajanjabwe. Kinaagasa ki okuzza omuvubuka ng'afiiridde ebweru? Olw'ekizigo nga kimuyingidde obwongo dani okumuzza nga mulamu bamuzza agende mu lihabu Kayima yeetaaga lihabu kuba muntu okukwata mu kizigo bwenkani dawo nga naawe olaba engalo zikonye bugere bukonye bukongobule bukonye gwe mwenyini tokyetegeera Kayima ye yamulaba muliranye ne bayitawo emisinde alinga kasitatyu yasigaza mutwe gwe mweru guti bwekakola kati Kayima olidamu okumanyira pulezidenti w'abantu bakyo. Naye olina abakukkiriza nalabye mu lutalo lwa Moro. Ng'aliwo agambye Kayima ye musajja asoose okufuna ebinnamakula mu nsi. Kuba kati omusajja ofuna otya ebinnamakula? Ye musajja naawe okubaganyiza obwako ebirowoozo nti olina ebinnamakula. Ne mugaba. Kuba kati muganda omusajja okwata otya mu kizigo? Nti we guno wabula guno mulembe ki Kayima agasa ebisirani bye olwafuluma Uganda bweti ne airport ne bazigala gwe mukisa gwe yafuna ye gwayita omukisa nga bisirani singa teyalumba bakukyeyo ne corona teyandize ne mwenyini akyogera lunye lwafulumya bwati ne airport ne bazigala ye musanze otwala abantu ndabiwa ne moto ka taxi nga mukaga nga zigenda era wampisiza bubi abadde ompita nensooka interviewingako abaana abo nga tebannaba kugenda olulala nja kukuyita Kayima njagala yekkakkanye ategeere ennaku eyamujja mu Uganda eyamutwala ebweru akole ki akole ate akole abeere with value kuba ku myaka gy'ataano mwebere gy'olina
basala busazi miaka ku passport nebete eka mwabiri plus nengo yo musajja gola bomukuru omuntu watu kino ku Yerusa munseno we manyandi buli kimucho nacha baloza ko chiwedde yo aba buli kimucho naba yetegedde ntinze sirina mukisa katika nebuleli brandi ye mpuko omuntu omulala yekola rebrandi katika imaya tegera nti munsi ye mwenyini chikolimo yekola rebrandi ngi kuba omusajja ngoli musajja dale chiku Yerusa sachi chichi kwasa mu kizigo okufuna ebinna makula nebirongolo ko naso myaka andika yo kayima ye yubulanga musota kayima ye yubulanga musota katika naza kayima saba kakane akole cha mutwale we actually mwana abata mayinize business ye tujja kumuteka wagwa tolowoza ndi kwagende Saudi olimbile mpungu teli abije tujja kuza wano Katira ebintu byogobako kwe kulaba ati kayima addata. Wacho mvubuka avuka nuisance. TikTok. TikTok. Wagamba bana Uganda. Tetunayiga kozi sa TikTok. Ati chenkuwe ndaba kayima. Tebanayiga kozi sa tebaina content. Olyalozo okwe Yerusa china gwe chi inspiring. Chi inspiring ani bokuwa tamusizigo. Nabera kono naba mugoberera abakubenduru. Ndao kwe bali. Ustegero kuwase mu kizigo kuleko kuunya bunyo maybe ina effect. Ekizigo chita gundi zo mibiri zino. Zona gundi skin ne zifale ya zina bichi. Ogendo kula mvubu kwa mulina nyene ya unya. Kasi yo kayima tasuka effect ezo za kuunya. Kayima malize tudde kumula. Ustegera nenga chenja galo kumukubiza beremu obonga akole. Senga kayima yetereza. Ate changu okudayo mu babola akolo. HB kasoba kuchiziko. Ato dayo nova kubulaka no kabulubulaka. Kubulubulaka. So Yesu uzo kulaba kayima nga wati kaze kubulubulaka. Lubera ne rubi yule mimwa. Rubi nze manyirwa ba byule mimwa kayanja. Kunona nkusaba ule mboko. Kwe nze manyirwa ba byule mimwa. Kayima njo kuno ne Saudi nkusaba ule mboko. Kubaka gwe muzee yolemedwa kutegeera butegeezi. Kubaka ne family yo yakulemo muzaji otandika otyo ku Yerusa. Nudda wakati watandise na kumanyira bantu. Nja kuje Saudi nonga no lugalwange mve munyonyi njija okolero bwa restaurant nzoke na kunywa ochayi ngukala katemba. Baka ruona damu wa magezi. Baka ruona damu wa magezi. Mwanga, zimanyi mtu wota amikina kumanyiru wa presidenti wa wakuba chenyo. Ngosizi na kuchi. Kaima ulide, muno mulala. Nanima inakwezo ya wade ya terende. Ne ya zemwe mbade zija kula chane ingwa katambi. Nga Brenda Marisa agama. Gwawe nani yeyo nga wa mkulako. Atande wa free offer. Mu inboxing ajaku wa free offer. Kati Brenda Mayirozi hawende banabana baba balemeddu okukola omaye bantu abamote bali mbwa malaya lwambeera bali mbwa malaya lwakubanti bangalo bonani tumanyina abakazi wana baba dene businesses nabasajja ne baba wasa nava nayo mbufumbo nadda mbwa malaya kati omuntu okukyewuliriria munze nzikiriza nti omuntu asobola okukola obwa malaya olw'embeera naye omuntu kasitata andiko okukyenyumirizaamu gwe manya nti oyo natural ye ayina kuba malaya ne bw'omukola kye kati free offer gyayogeddeke takyayina bamugula ekisooka ne be yali akubiriza okutunda afune ssente twabamulemesa eriyo neyankubira akasimulanga president neyanziza kayanja wambuusa omuwala oyo nalisima ebigendererwa byalina naye naye nagenda okukyetegereza ennyo atukubiriza okugenda mu bwa malaya Ye Dubai yonera bika ya mugula na imuvako. Na hata na imba nyonyola nyona kali. Kubisirani ya bawarabu yebalina na okunya kwe babera kaa. Kwe baka katia. Ushitegela. Kwe baka katia mwano wafo wawa. Nse wapuli dega agamba free offer. Ningamba president ya yogira. Ante omuwaro yoyo. Kawasati ya wamu malayo. Blenda. Na wakazi ne wamu malayo. Blenda mairo ne wana ajigabiro mwerele. Teri ya jakuri njao. Adivye. Ejitegeze sawona kugenda na Brenda Miles nga akoma we. Yadiba kuva Uganda. Ne Uganda chagana. Ii ate bagete kwetu ndakutandikide bweru. Eh. Wali wagende kole bweru bwa malaya ngatabukoze ko wano. Bava wano ne bagendera ne mirimu emirane jibale mu okukola lokuba ya manyira bwa malaya. Gwa wano tebali bwa malaya tugaenti kipya nyo.
Bibu. Mwoliao kubera anti ya masanja bakuwe baka kukufuna akasendi chokache chini mbirozo nebuo na down tu kuwasa Bank of Uganda yero jakuwe baka nebasikari kubanga wamanyi ila kutambuza kukuguru mbirozo kutoroza ndi chokacho inzo kufuna mwesendi hatewa bana yeye Yerusa Yerusa filuta Brenda Mayo filuta zamo bola zamga filuta zamo bola manzi bola Brenda filuta angazi kubote nyo Weno tunulanga musajja vera neviri nezibanga zisazeko totegerekeka wakone bizigo byakubola Empiso yinzo kubola atenga togenda jizi ya mobili waone wakone empiso ya kubola ochitegera abana bonna bavudde wano kukala yabo yobwa bulaka ne bagende ebweru ne befuula bweru tebafunye mu kimobo mu kintu ekyo neka tubakubirize tubasabire ne sala ndo mukama abakwatireko abakwatireko bave ku kizigo badeyo mu bulaka bayite wa kugeme mbulu omuntu omuntu bulirole bulirole yagala okuli bulandinga bachusa na manya sebo Brenda Mayo aga inaga gage chikanja gakuwa Jagakua. Chaga neto leo agesesa bawo muzigo ne jiki ya Ghana alima ya dawa dokita alima ona akubirize nya abantu ko Yerusa amaruli muno muzunga yakomawo yazo kubuza ako njagala kuletera ku dokita alimo akubuze ku muleta mbuli rwacha akubiriza abantu ko Yerusa ndozi za kuduka ka dokita asia wa Zise, nyimi nila kuchigambo changa. Kwa mburi leo, ita dokita, vitabobi jeo vipo isa dokita. Hii. Aleka ina dokita kwa ya kupa. Dokita chigu wa kupa. Bali kubaka bakasajia babendi, basikula. Ila nja kubwa sitole yo. Nchaka kwa mene na burunji. Agarimu. Hii. Na rima tunamumula. Sinamumula, wanga ya siku. Kwa fude kwenu, chita wana musajia wawo. Uchitegede, muze kuno kufukira abana babendi abasigala wakao muobuzibu. Ate baddamunbo na akasente. Iye, mumuddamuna akasente, mwagala kuchanga na nyamaka gaba sajja. Anyway, kuna final channel kuhuli nyongera kujukiza anti. Shene is sponsored by Home Connect Properties Uganda Limited, Bakafulu Barrio Estate. Basa angibu wa Kampala Road, level 7, ete rani nasa na kumastowa opportunity back building level 2. Bendesiga, wechitu kakucha real estate, kwa takana na bobai na chua rakodi, jyotu nuzambote ya simu nekulia dite uzizo naze sigambie, kuyivako lawe, basa angibu abulichimu, kukubilizanti, kwa takana neva nafabo, aba Home Connect Properties Uganda Limited, wechitu kakucha real estate. Yani tamla neva nafe, siba nafe, munafe. Calvin Kayanja. Calvin Kayanja, Immigrant Care Services Limited. Hello. Gowe nari kucheyo, gowe nari agaro genda kucheyo, omukule mbezeo yono. Bofunye buzibuchi, ajia kuyamba. Kampu ni chetu fene kutwala, yitewa Calvin. Calvin, sivu la bantu vewa. Kale, mwerebu runji mwera ba. Bakubirizo kumanye nsente za mweze muko zendi cha mugaso. Mubagamba nyo. Umaimuli umu abazi jaja miyaka. Kwa chikuwasa sento kukuliro mwerenze boda. Bichibichio, zimbi dani nyumba. Na inga nari toina nyumba. So mwere na amageza agatereke sende. Manyendi zeziri bagaso. Sero, abano bagambi ya mwereba kodoka sende ka. Jechi bagabye sente. Kwani ya ziku wanga. Bless. Kale president simanyo wa tolina woko. Zebubirizo kaino chano bine. No, we out.